Yes, school project media to gamba webale yonajo senzira okubanga te kumukutu oberako nenkugamba ntimwatu subscribing agwe ali ekata e Jordan mu Oman Bahrain e Dubai yonajo senzira onyigena kade nabali e Uganda e tusobola kubanga te tweyongerayo nsonga za maulire na ye ate ntandise bwenti video soka ojilikinge mumbere yemo fena tumanyiti emabegaka waliwo bibatekako envumbo oba ziyite sanctions na ddala abakulu mu ggwanga erya Uganda okubanga ate tebali sala kigere mu ggwanga lya America buli kimu ne bakifreezinga ekikwatagana nabo mu ggwanga eryo erya America tujukira mwalimu mukulu atwala CMI amanyiddwa nga akandiho mwalimu n'omukulu jeno muhozi kaine rugaba atengono ya appearingako ne mu international criminal court kati omukulu omulala ate abadde agezaako kwa applying a visa asobola kubanga agenda mu ggwanga erya America abeeko byamaliriza olunaku olwegula ate mwatu yamiddwa omukulu amanyiddwa nga Balambaluga Hari ono fena tumanyi nga y'omu ku bakulu abagezaako ono event promoter agezaako kubanga ate ategeka ensonga za Muhozi buli kimu ekikwatagana ne Muhozi omukulu Balamu akibeeramu n'omukono naye mu mbeera eyo omukulu ono naye abaana aba National Unity Platform bali bateekadde ekifaananyi kye naddala ku pages ez'enjawulo nga bagamba be bamu ku batulugunya bannayuganda be bamu ku baviolatinga human rights mu ggwanga erya Uganda era abazungu bali bayinza obutarespondinga obate bayinza obutaddamu posti zaabwe oba biki naye ng'ate mwattu baba balaba buli bantu lwe beekalakasa ku ezo embassies abaana abeera mu eryo eggwanga naye abazungu bano babanootinga ebintu bino era omukulu Balamu lwatuuse walinga agezaako ku applying a visa agende mu ggwanga erya America ne bamugamba mukulu gwe oliko envumbo oliko restrictions tetusobola kukkiriza kujja mu ggwanga lyaffe Balamu n'alabira ddala nga obudde buzze ku bunnabwo obusungu ne bweyongera n'alabira ddala nga ate mwatu abaana bana b'ekibiina kya NUP buli omu yeetaaga kufa bufi ebintu bino byaddirira okubanga ate bangi baakola ebikolobero anaddala mu kalulu akaggwa abantu bakola ebikolobero bingi era mu mbeera eyo abaana ba NUP boche baali besize gaali gemanyi ga kamera ne bagezaako era okwata buli butambi obusinga ne babusindikira abakulu bano abali mu nsi eya America obumu babusindika ku European Parliament obula ne babusindikira omukulu amanyiddwa nga Stefanuta Nikolai ne babisindika abaana era mu mbeera eyo abakulu bano bazze ba following up ki ekiri mu ggwanga erya Uganda kivula nti abantu ab'enjawulo batandika bateekako sanctions baziyite envumbo mu ggwanga eryo erya America teri kusalayo oba baddeyo ne business tezigenda kuddamu kukwasaganyizibwa igwe ebintu byo byonna government ye very responsible so mukulu Balamu yaluguddemo nenga fetugamba likinga commentinga era subscribinga.